ate sigwe gusose zino sikitiza abana bavubuka ababiri omwe yayambala ebya yero yefuula mwami Museveni n'oli yefuula mwami Kyagulanyi otegedde ezenkola eziri bogus abantu bagamba bakomedia ni batabu nkubuulira ebigambo bino ebyo ebikolwa ebiri bogus sivuma naye njagala kukinyonyola kubanga kya buswavu ebyo ebikolwa ebiri bogus ebyagala okukakkanya abakulembeze Bannayuganda kyewunyisa okulaba ng'omusajja amanze omulema munsekerera naye baganda bange neyanziza nnyo omuhanyu kubanga olwaleero tonyomye wadde ndi mulema n'onzikiriza nzije mpisewo obubaka bwange Bannayuganda njagala kubategeeza nti ndi mulema olwaleero kubanga Museveni yes Tolimba bantu. Museveni kituufu. Don't lie people. Bannayuganda omutemu wuuyo. Wuuyo omutemu wuuyo. Now, don't lie people, ndi mutemu wize mutemu. No, there, oli ku document and the weak part is that. I'm tired of your episode. Now, what to do? Another pick. Baganda bange, abali mu diaspora. Baganda bange bagadama. Namu abali wano, eno si documentary. Let me see. Tony, ayyay! Ede mutwe lindako. Siku nyomye, ne ede mutwe lindako. Baganda bange, twalina nsi ngadduka, ne saamanya nti nsi yali Eddie Mutwe. Eddie Mutwe neyanziza. That way I love chameleon. You to see the way that we don't know. Abavubuka abo balina intention ey'amaanyi. Era ndi hopeful nti basasulire. Okwongera okutanishinga erinnya la mwami Kyagulanyi struggle eno munnayuganda buli ali eyo n'oyo aba platform gye bakolera emirimu egyo kubanga tebabikola mu bisenge byabwe babikola ku stage ezirimu abantu owulira ssebo kikolwa kya kunafuya nnyo bakulembeze naddala mu stage omuntu gy'afunyeemu obulumi nga mwami Kyagulanyi gy'alimu n'oyagala omuzannya mu comedy ng'ogeegeenya ebintu by'okutyoboola nga state yeyo ekyali so current omuntu undergoinga soka bene kwekyo okuluma ng'omuntu akyali mu undergoinga recovery tannaba tunakutuuka mu recovery gundi tannaba nakutuuka mu recovery mood akyanansinga biwundu ebikyali fresh kakati bagambire wali omulema tofunyizaawo ngalo gwe kyali kikulowoozesa nti ogenda kukola comedy skit era abantu bakube engalo nga munna akyali ku kitaala. Ate zanero no yali badde comedy skit. At some point ngeri indirect. Otegede? Because abantu bawandika scripting nga omuntu osobola gambo oba abadde ategeeza kino. Oba abadde ategeeza kino. Na yes, ekintu nga kiri direct. Otegede? Nga tekirimu nakweka kwonna. Ate si gwe gusoose. Naalagira nagamba shoot him oyo mukuba masasi kyomukisa mulungi nti waliwo abazira kisa abaamukutte ku kamera nga wa odeyo okwetolola nga omwami ono atusemberedde omwami ono bamuyita twesije najjayo pisto naye kyamukisa mulungi nti nabadde ne bannange babiri nga balina kamera nga bazimutunuzaamu era nempogana ne mugambo oli ku kamera kikole nayo oli ku kamera nazayo pisto ye neyetole motoka yaffe n'akwata akakebe kati ya gasi n'akatusindiki n'akatukasukira akakebe ako ne kantulikira ku kugulu nebaza Katonda nti nkyayina okugulu okwo kiringa ekyamagero kubanga akakebe kekamu akakebe kekamu mujjukira
mu presidential campaign ya 2021 era bakankasukira naye nekampitako nekatukira ku mukyala omukyala gwe bayita Zubeda nekamukuba nekamukutulako okugulu akakebeke kamu baka kasuka mu rumu yabayizi mu Lumumba hole Makerere nga wali okwekalakasa kw'abayizi muganda waffe gwe bayita Richard Sebuganda nekamukuba nekamukutulako omukono era agubalaze nsabye ademu agubalage ne mu Luganda kamukutulako engalo keko akakebeke kamu baka nkasukira nga tulie kayunga ne kampitako ne kagwa okumpi ne Dan Magic bwe katulika kakuba Dan Magic ne kamwasa omwane kamukulamu n'amannyo yiba kamulongose mirundi egiwera okugezaako okutereza olubaalwe nga ne bwe twogerera kati Dan Magic abazira kisa bamuyita bamutwala e Bungereza era ali Bungereza bali kumutetenkanya olubaluddewo nga bwe lwali n'amannyo bagazeemu nga bwe kyali fragment wa samukane bukuba n'omwami era kuli apolisi abaali bankuma mu kampeni gwe bayita Afande Kato ye tetudangamu muwuliza tetumanyi oba akyalina mulamu oba ekisinga obubi kyamutuukako so tiyagasi kyakulwanyisa nnyo ng'era ebirala byonna ebiri ebyokulwanyisa obuntu buno obwafumise mwami Kyagulanyi kw'abantu agambye naye buno obuwundu nga butono nakugambye gwe kuba akafaananyi ng'omusawo akufumita empiso obulumi bw'owulira then okuba akafaananyi nga ekintu ekisamusoba amatondo g'enkuba galinga misumaali kuba akakeba kwekaabika kavaamu fulagamentis eziringa emisumaali era bwe kakuyingira eriiso eryo toddamu kulaba kakati okufumitafumita okwo nanti abamu babadde balowooza ebiwundu bigenda kuba bitya ng'oba omubaage ebyo biwundu bulabanga obutono but they are deep kakati pointi yange enene kwene ensonga kifaananyi kye mbadde okusigaza nero ng'oggyeeko eyo gy'onnyonnyodde abantu abamu gye babadde bayisaamu amaaso mbadde ngezaako okulaga mu butonde bwaffe ne ku kaliba mwami Kyagulanyi ekitiibwa kyayina omuntu atuuka okweyambula mu public ne bajjayo kamera ne zimukwata ng'ebifaananyi bigenda genda viral mu nsi yonna natuuka n'okulaga ebifo byo ne bye tulowooza nti byakyama ekintu ekyo omuntu yina takiyita kyakuzannya kubanga yabadde agezaako balaga proof nti banna abalowooza nti bino tulimu biringa byakusaagirira njagala mukimayi bino ebintu bye tulimu bya ddala otomategera statement yange waliwo yagano tulaga omugongo awembadde nzija era nenjagala okuwa kizambo nti omuntu atuusa okulaga ebitundu bino bye tulowooza nti byakyama naye waliwo abalala abafunye bwe batugamba nti bafunye ebizibu omuntu bamukuba oba sasi somewhere ng'ekifo tekiswaza kubaza leero okulaga ng'omugongo so n'okulaga kakwenza kakwenza baamukuba emigongo negisala naye ensi yonna yakola ki yagiraba kakati omuntu ali serious ng'alina kyayagala okulaga abantu naddala ng'alina following tosobola kugamba tosobola kulaga abantu mugongo ndowooza ekyasinza okuleeta comparison eyo ey'omugongo mu bantu nti ate omukutu gwaddukanye ogugwe gwe gumu oguwakanye nnyo ebya mwami Kyagulanyi so zanero ebigambo bino njagala bikubuulira ekyo ekikolwa kye baalaze ne bagamba China Town ezze nkiwagira 100% okiwagira njagala ompulirize sijja kufaana n'abantu balala boogera nze nkola research owange with the facts kiri waddembe gwe gy'oli okikkiriza oba okiwakanya era kyekinfula Faruku Ali mu nsi yonna ebintu ebisinga okuba ebyalayisi baziyita ngoye n'ebintu ebya electronics ebyo kubanga buli almost every day ba manufacturing ebipya njagala weetoloole amawanga Uganda ze zimu ku nsi ezisinga okuseera ebintu njagala okola research abantu bava e Bungereza eyo ne mu America nawa ne bajja wano ne batugamba naye wano ebintu nga mbiseera nnyo ebintu nga babiseera nnyo ne waliwo ensonga factors waki ebintu babiseera ng'omanyi lwaki oyina olaba abantu bangi mu kibuga n'ayinawo akaduuka akatono bwe kati agamba agende China n'asuubula njagala ogende mu kibuga n'ayira akasitooka bwe kati agamba yagenze China n'asuubula kitegeeza products za layisi nnyo gyeziri bannaffe batuseera nnyo wano
abasubuzi batu sera abasubuzi batu sera nyo ekisuse Zanero njagala kukakasa abasubuzi batu sera nyo ekisuse tukiriza nti emisolo kwejiri na yene emisolo olumu bagye kizajuretinga price neziba so high Olira bigambo byange naddala waluwe ebintu bannaffe batu sere nyo ngengoye electronics bitiviti vibye byalayisi nyo bannaffe babisula na kasasiro Olira kakati n'emyaka ffe gye baleeta baleeta myaka mikadde nyo Olira olina agea n'agula ebintu bya myaka etaano egiyise njagala gwokeranye kati emmotoka ozimanyi emmotoka ezijja wano emyaka gye batuguza mikadde nnyo era ogendo ginoonya egyo emyaka emikadde eri mu Japan n'ewalala ng'emmotoka ezo baazijjako zirina eri ebbali tebakyazitunda ku leve eno myaka mikadde nnyo ky'ova olaba ensi ezisinga zigamba electronics emmotoka tebakkiriza myaka mikadde egyo nga bagisazeeko baagigoba kisoboka okitegedde okujjako Uganda yensi eyeewuunyisa emmotoka ate ey'omwaka omukadde ate ew'omusolo mutono kumpya kati n'ogamba gavumenti kigendererwa kiki erina eyagala abantu bavuge emmotoka oba bavuge enkadde kutukuumiraawo wandirowoozeza nti emmotoka eya 2024 oba 2023 yandibadde ya musolo mutono nnyo kuba ekyali environment friendly kyokka ate emmotoka y'omwaka omukadde yetalinaako musolo mungi Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bilire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-4-M Oba 0705-9-9-3 Tufuna ku WhatsApp Plus 973-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabyo obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zo zola bakusikuliniyo Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutya musange mu famasa zonna nana yakakasibwa National Drug Authority Focus 360 between the lines kuba tochi mu nsonga buli Saturday tubatukedde okubeera nga tukuwa updates ez'enjawulo ku biki ebitambudde mu wiki twaze mu midweek ne tubalaga ku gulire dene eribeerawo tujja ne tubikuba mu kotoch twabalaze engeri gye tuyinza okubanga twakubye mu tochi ku mbeera eyatuuka ku principal we yali ava wa kanso musisi emisinde gya Eddy Mutwe dwaliro nsambya byonna twabyogeddeko n'olunaku olwaleero nga bweri Saturday tutuna mu wiiki namba waliwo ebibaddewo bingi mu wiiki eno era ndowooza ku nsonga ezo tugenda kuba tutunulirako ku Chinatown Chinatown bangi babadde bagamba mugitukubire mu ttooki etegeeza ki eri omusuubuzi era etegeeza ki eri consumer oba kitegeeza ki mu economy Chinatown yazze ye supermarket ndowooza esusa okubeera nga efuna omujjuzo ogutuuka n'okubeera nga poliisi egoba abantu teebereza abantu abalina ssente zaabwe babagamba mugende mugende so Chinatown wetyo webadde era ndowooza n'ensonga za Bobi Wine zaagenze maaso olunaku olw'eggulo Friday yakoze press conference oba press briefing we yayogedde ku mbeera nga we yabadde etambula kyekirala ekikoze amawulire Faruka ali mu wiiki eno
Yabadde nnyo ensonga zabadde nnyo za mwami Kyagulanyi. Waliwo China Town. Waliwo omuddusi bambi Olympics. Bamuyita Cheptegei. Cheptegei omukyala oyo yatibwa bbaawe yamwokya nga balwanira ttaka. N'akayumba ke yali yazimba eyo e Kenya. Kilomita Rebecca Cheptegei. Kibi nnyo. Sooka obuze ku bakulabako Focus 360 otubuulire ddala kyekigenda maaso. Abatulaba abaagala chaleno kwa buna mawanga yonna gye musinziira tubatumiddeko tubandiza olunaku olwa weekend kasana kaakirira waggulwalaga nti saawa yonna amazzi gajja tubeebaza yonna gye musinziira okutulaba tubaagala nnyo tubakakasa nti tukyaliwo wetuli tujja kusiga tubaweereza ebifa mu ggwanga nensi okutwaliza awamu tetujja kwekwatakwata ne muganda agezanero waliwo benda bawo abagira bati ne bagira bati naye wetuli okubongera obategeeza ebifa mu nsi ne mu ggwanga Uganda kulweganga lino okulabika nga lyegombesa abantu abaliddawo n'abaliwo ne bakasa nti abasajja abo abaatuulanga wansawo zanero Faruku ne Tracy bagattako ettafaali ku nnyaffe Uganda so tubatumidde nnyo naye muwangaliro olwe tujja kunokolayo muntu ku muntu kubanga muli bangi naye tubasiima nnyo tulaba era ekintu ekyo we shall never take it for granted. Kale Almuntawa Enterprise Uganda Limited bannaffe ba real estate business mu ggwanga Uganda bakugamba nti gwe bagoberere oba oyagala okwekulaakulanya basangibwa Nansana opposite Atole Ivory enamba y'essimu bakubireko obe ng'osobola okubeera nga wekulaakulanya. Nana Ahabu Mafuashi musawo wa kamwa gwe wenna alina amanya agakuluma aganyenyera naawe alina amanya amalamu wetaaga okubeera nga okozesa nana weziyize endwadde ezo eziyinza okuba nga zikulumba. Prevention is better than cure. So ng'agwata oyo agako galwala aganyenyera ebyo bino bireeta omusaayi biki era nana naawe atanafuna buzibu na kamwa beera ng'okozesa nana wetangira ebizibu bya kamwa. Ate Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwe wenna alina ebizibu eby'enjawulo naawe mukubireko ku nnamba eyo abe ng'asobola okusomera edduwa. Bwetyo tutambudde olunaku olwaleero. Farukali, Sebo. Between the lines kuba tochi mu nsonga njagala tutandikire ku press conference ya Bobi Wine. Kuba twazogerako mu midweek awo ensonga ndowooza olunaku olwaleero ndowooza kubeera just kukaatiriza. Kikyowalaba mu press conference eyo oba kyewalabye sijagamba kyewalaba nge yaliwobadde kyewalabye. Kakati ekisooka nga sinnagenda ku press conference waliwo akantu ke mbadde njagala okukkaatiriza bannayuganda bongera okukategeera. Omuntu ali mu kaliba ya mwami Kyagulanyi waliwo ka vidiyo ke twasembyeyo okulaga mu programu gye twakoze akabadde kalaga mwami Kyagulanyi ng'alaga ebiwundu oba damages yafunye ku magulu. Omuntu ali mu kaliba ya mwami Kyagulanyi n'atuka okweyambula n'alaga damages ezituuse ne mu bifo bino ebyewala kyongera okulaga ebigendererwa n'okwewaayo omuntu afaananga ye kwe yeewaddeyo olw'eggwanga lino. Abantu abaddewo abadde bawakanya mbu talina biwundu ate ekisemi nti bakikusibako batya simanyi biwundu kikaaki bye babadde basuubira okulaba naye okusinziira gyo wabadde onnyonnyola kutiya gaasi bamuwera mu nsi ezimu n'omukozesa era omu ali expired ate oluusi ne damage gyazaakola ne mu press conference twalabye nga bayisa abantu abamu abaaveeko emikono abantu babaddeko ku mutimbagano balabye obuke bwa tiya gaasi kye bukoze waliwo yatuwadde example ku kyo gye twakola nti e Kenya eyo yakuba omupoliisi n'emukutulako emikono gyombi oba osoma comment nagirabyeko nti bagenzi nga beekalakaasa so tiya gaasi kyakulwanyisa nnyo ng'era ebirala byonna ebiri ebyokulwanyisa. Obuwundu buno obwafumise mwami Kyagulanyi kuba abantu bagambye naye buno obuwundu nga butono nakugambye gwe kuba akafaananyi ng'omusawo akufumita empiso obulumi bw'owulira then okuba akafaananyi nga ekintu ekisamusa oba amatondo g'enkuba galinga misumaali kuba akakebako ekaabika kavaamu fulagamenti eziringa emisumaali era we kakuyingira eriiso eryo toddamu kulaba. Kakati okufumitafumita okwo nanti abamu babadde balowooza ebiwundu bigenda kuba bitya ng'oba omubaage ebyo biwundu bulabanga obutono but they are deep. Kakati pointi yange ennene kweyo n'ensonga kifaananyi kye mbadde njagala okusigazanero ng'oggyeeko eyo gy'onnyonnyodde abantu abamu gye babadde bayisaamu amaaso mbadde ngezaako okulaga
mu butonde bwaffe ne ku kaliba mwami Kyagulanyi ekitiibwa kyayina omuntu atuuka okweyambula mu public ne bajjayo kamera ne zimukwata ng'ebifaananyi bigenda genda viral mu nsi yonna natuuka n'okulaga ebifo bye ne tulowooza nti byakyama ekintu ekyo omuntu yina takiyita kyakuzannya kubanga yabadde agezaako balaga proof nti banna abalowooza nti bino tuli mu biringa byakusaagirira njagala mukimaye bino ebintu bye tulimu bya ddala otomategera statement yange waliwo yagano tulaga omugongo awe mbadde nzija era nenjagala okuwa kizambo nti omuntu atuusa okulaga ebitundu bino bye tulowooza nti byakyama waliwo abalala abafunye bwe batugamba nti bafunye ebizibu omuntu bamukuba oba sasi somewhere ng'ekifo tekiswaza kubaza leero okulaga ng'omugongo so n'okulaga kakwenza baamukuba emigongo negisala naye ng'ensi yonna yakola ki yagiraba kakati omuntu ali serious ng'ayina kyayagala okulaga abantu naddala ng'ayina following tosobola gamba tosobola kulaga bantu mugongo ndowooza ekyasinza okuleeta comparison eyo ey'omugongo mu bantu ti ate omukutu gwaddukanye ogugwe gwe gumu oguwakanye ennyo ebyamwami Kyagulanyi so kyongera okukulaga abantu ab'enjawulo betuyina abagezaako okukulembera abantu oba kitegedde waki nkireese abantu betuyina ab'enjawulo abagezaako okukulembera abantu abayina numbers kuba mwami Kyagulanyi yali gambye leka mbalage kano akasoose kubanga ensi yonna kejja okola ki era kyadde tusobola okukonfaminga nti damage yazifunye wabadde clusters n'ebirala naye yeyongedde okukakasa bannayuganda nti no kino kyemulowooza njagadde mbalage kubanga tiyaga scanister bwebaluka evaamu obuntu obw'enjawulo obusplitinga mu ngeri y'enjawulo busobola okukuba buli wamu omansuka tebeeza ecupa egudde ecupa weegwa tegenda kujana kibajjo kimu kikusale wabula weneemansuka okusinziira we bagikubye obucupacupa obugenda okugimengungako wali obaddeko ewakaawo egiraasi nekuva mu ngalo neeyatika kakati egiraasi eyo yinza okunoojya obuto obulumu bubairi wansi mu meeza mu sidibord kati ogenda omuweza n'obutabulaba n'okirininga oba okyatula n'oli akakufumise oba okyagira omukyala asiimula yagira okulaba buno bwasigalira so kakati damage eyatiyaga scanister ekyo kyekola nti n'ekifo kyotasuubira kuba nkifunye damage kabaluka ne kagendayo so mwami Kyagulanyi yagadde atangaze eggwanga nti bannange bino bye tulimu bimulowooza si bya bulijjo tuli mu bintu ebyadda ye twagala kulaga bannayuganda tetuli bakulembeza abajja just to pass time buli kintu kye twagala okukola twagala kuba exemplary obujulizi nga buli ku mmeeza fayiro ku ki ku mmeeza seno gamba nti tuli babuulira bisigadde mu nkwawa gye tubikukuliridde ebifaananyi tubirabireko ku simu no awo nvuddewo omuganda wange njagadde nka clarifying ese yongere okakola ki ate ekyokumusiba okugulu nalabye era abantu era bagamba naye kati okugulu okubeerako ekisemiti simanya ndi yabagambe nti kisemiti okusinziira ku butuli obumuli ku mubiri bayinza okusiba goozi okunuuna omusaayi gwonna ogwo ogwakozeeki wali omuganda wange yakanyonyodde bulungi omu muganda wamu gwe tulina endowooza eyeemu era nja mukoppako kano omanyiza njagala nyo kwapuriciatinga yabadde ageza ekizambo y'omusota nagamba omusota bwe gukuluma gusobola okukuluma wano ne basobola okusiba eno okutangira movement y'obusagwa kakati zino tiyaga scanister ze bakola butwa bwennyini obuvaamu kitegeeza obutwa bukola ki busobola okutambula otegedde oba omuntu asobola okumenyeka okuguluwa ne basiba eno waggulu omukyala asobola okuzaala ne basiba eno muki mu mugongo tokirabangako kati ebyo byonna gw'oli musawo ekirala kyasinza okwewuunyisa nakyo kankikubuulire akantu abantu bali tulina okukadisikasingako kati kankakubuulire mu vidiyo gyetwasembeyo okukola mu gundi recording gyetwasembeyo okukola nakubuulidde how the security operatives gye batawaanyiza nsambya hospital netuuka omulwadde natuuka n'okusaba bannange kanzire ewaka olina ebbaluwa gye wampeereza nsambya gye yaweereza ebbaluwa wabaddewo ekibaluwa ekisatulatinga ku mitimbagano ekyabalyolyomi barugimbo apologist ne ba propagandists nga bagamba nti omusawo eyakoze ku mwami Kyagulanyi mu nsambya hospital bwamuwadde 5 millions ng'enguzi okulaga nti ono mulwadde nnyo okusipuredingamu nti ono yafunye obulwadde bw'amaanyi era
baina baina kubanga bamulongosa atekewo keso kubanti ya amanyi okusinga kuchali badde kankubuze eh omuntu wagamba bagenda kulongosa okimanyi nokukula elinyo bakiita operation kati okusika mu bufulagament bakiita batya kyekiri kye nakugambye mugundi eyo yabadagala bagambe we are going to pull out anti olulimi omuzungu omusawa ajja kugamba we are going to operate anyway jomola banna kugambye lulimu ka video ketwasembye okola naye kugamba some people tebalina ku discussing ku bintu bimu because they are exposed to information it is limited kwebagala okunyumya ako mutegede nengamba abantu amba ina kunyumya ndozo bakumayuni nti ono yakoze kino kati ebintu ebimu babirekere abantu my five mayuni eh mayuni there I don't care which job mwogo bamufumba bati yao nti teka mu tunyo neteka kusuwani ebijanjalo bagira bugizine bateka kusuwani so ebintu emba naffe babitulekere babirekere abantu basolo okutwala obudde okola research amala nokulaba nti bannansi bafuna ekinyuzi kyensonga okitegedde bagambe nti obagamba mubalekere obajje ko freedom of speech gwe nawe jo exercise no the freedom of speech jenjogerako ate kasoyo mu freedom of speech bajiteekawo nayo ino kuogera ebintu ngo obinako obujulizi nokumanya nobuvunanyizibwa nokumanya because kasotani kuwo kuogera byotamanya nga tobinako obujulizi bakiyita batya mu luzungu deformation eso kuba deformation eso kuba misleading information ezo kuba misuse wrong propaganda bigambo bi kakati chovola nabakola amateeka ago bategeza nti omuntu alina kubanga mukugu mweche ekintu nobutali bukugwa tisicho nyengo china ko information yemala kakati gwe kasota niko kutotola ebintu byekisawo nga tewewadde yo kubimanya kitegeeza wekozeeko disservice. Okay. So woraba omusawo wajana gamba we are going to operate oba you are going to the theater wobuke ndokule elinyo wakugamba go to the theater kitegeeza omuntu agamanya nti mu theater balongosezaayo kigamba operation wano jiziwe nalwala olubuto na ina complications somewhere omusawo nga bangamba eddagala bampa kuba bampa eddagala ya mirundi esatu two weeks ne bangamba bwe kinaagaana bajja kukola operation naye nze bwe nawulira operation natya zanero wamanya agenda kubaaga olubuto exactly kakati fe kitwogerawo kyetuli operation bakita kubaaga abantu bamanya to kubaaga kibaita okubaaga nga bolaba ente naye bwe nabuuza ku mikwano gyange gina experience abasaba bali mu diaspora nembe buuza kolida ngamba ekigendo kukolebwako kibanga bodira akantu UPS nga boba n'akantu akagize wano nga obaka kapimpo nokafumita mu akantu nekagira mu amazi negavaamu it is still called an operation kakati bannaffe kye ndi mukugamba nti ebigambo ebimu if they are not aware of them bajebe buze ku bantu nga bazanero bana maulire bakubye omuntu we bajebe buze nga ku bantu bagamba Bobby Wine short kati ekyo nakyo nekibeeranga bategeddembu short kitegeeza sasi era short kati tiagasi bamukolaki naye bamushutinga si bwe kiri abava ku muntu omupiira tebagukuba n'omupiira azogamba yakubye short olulimirwa fo oluganda omupiira bakolaki bagukuba olina omulanaga babagusamba olina agamba omuyaya asaze omupiira asaze kona kati oli wakitwala litulale nti alisaze oba alese jambia n'alikolaki so fabakola ni short fabakola ku literature ebigambo ebimu bigambo bizu ebigambo ebimu the way they are phrased nenge jibiba pronounced mu conversations zeze njawulo obaje biba used mu paragraphs zeze njawulo kakati banefe bayino kuchimanya nti ebigambo emu chovola ba mainstream media zisingo kuba international zonna zategedde ekigambo nti tuwaze tuya gas canister naye zaagambye after the hospital after the hospital kuba hospital yabadde so omuntu wa ordinary agamba bamukubisiza mundu kitegeeza bamukubye sasa era zaabadde zigamba main headline zonna the main opposition leader in Uganda has been shot nesoka kati awo soka tuvonoka shot. You can be shot by a tear gas canister. You can be shot by a rubber bullet. You can be shot by a real bullet. You can be shot by an arrow.
kubana akuba akasala gamba mukubi akasala amu short so short nayo yabaddao kyaki nache waizo shootinga Echa iminga target nga chinane speed. Niza no kuba jinja. You shoot at a dream. Yes, because you're targeting something. Kasto targeting. Ngugame ne jinja. Ne jinja. It can be a shot. Ah! Nebe nkwata simu eno. I want to shoot to Tracy. Ne Tracy cho chali yokola. Atu shooting. It's a shot. Atu shooting video. Because there is a target jinja za kukola chi. Okay. Hey. So people should understand. I die. Between the eyes, you come and touch your song. I want to talk about some message. You can show the other days of Z. Can you do that definition? Shot by what? Shot by a gun? Shot by a tear gas canister? By a camera? Shot by a camera? Shot by what? A stone? I have a door of Zivu. That's where we are. Shot by a tear gas canister. Never muchi. Never am fragments ne yabika nezikola ndabe ko kubuza ti ya gas canister echo nacho cha kulwanyisa ne balete example ku press conference Bobby Wine yatuziza ja ino mwana we makerere go yale kakati awe tugenda katugende ku press conference ngabo yabadde mami chagulanyi yagambye ekisoka mu byonna ngatudde there is still much pain nete bagala kutuule eyo Balageti bano bannaffe abaakoze kino ate bo baawangudde. Oba tutegeereka? Tayagala kutuula eyo. Alowooze nti bano abaakoze ekikolobero kino nti bo baawangudde. Emirimu gy'ekibiina. Reason to celebrate. To celebrate. Emirimu gy'ekibiina n'ebintu ebikolebwa birina okusigala nga bigenda mu maaso. Era ye kyava kugamba nti in any day, one of us oba some of us baba nga bavudde. Bavuddewo you never know bayinza okuba assassined bayinza okuba nga baluwadde ne bafa bayinza okuba bakubiddwa mu mbeera yonna oba bali ku wansi ku kitanda the struggle has to continue nga besige yali agitambuza yes semwogerere oba yagitandika besige sebagalawo n'agikwatamu yatandikire ku bakayira bakayira bonna so struggle te stopping it doesn't stop because abadde akulembedde asobola ovaako But so long as ensonga ezatwala abantu mu kuwakanya zikyaliwo. Thank you. Era yagamba ne bwe nabanga nze ku makyabukedde tugeze nga bye mulaba wano. Kozi nze main target y'abasajja bano. Abalina obuyinza. Ne bwe mba nkedde ku makya nga banzigyewo. Abantu mwekwate kwate paka bwe mulaba eggwanga lino nga likoze eki? Linonoddwa. So, ebigambo bye byaba. Explaining lwaki? However important you are, once you set out, never go ascend and no genda. Tegitegeeza nti abadde bakukkiririza mbagenda genda nawe. Thank you. Era wali aboogera ab'enjawulo ne bagulibwa. Waddawa abalala. Even abali mu. Abayinza okuba bali better than you kuba abadde bakuyigiddeko. Tegeeza ky'ogula abantu. Tekiyina gwe kiyinula ttama. Tekiyina gwe kiyinula ttama. Kakati yabadde brief and precise. Ensonga yayogedde nnyo ku bantu abeenyigidde mu kikolwa ekyo era be twalabyeko ddakulembedde obulumbaganyi buno njagala buyita bulumbaganyi kuba wabaddewo intentional oba intention ey'okutuusa abantu obatuusaako obulabe nga bwe twalabye so nze nkiyita bulumbaganyi ne ka video ke yataddeyo tulaba poliisi ng'ate yedduka okulumba bali abantu abatalina bakulaga ibenatka abali ati peace baatakinga Si be bagirumbye byo bayiriya bagiyingire mu. Tobola bambuyise bulumbaganye. Ye yalumbye. Exactly. Yaga DP Wechira Road. Go bayita Kuzara Robert. Ye yabadde akulembedde obulumbaganye buno. Era mukatambi ke twata. Omurundi guli oguwedde. Nakugamba ekigambo kye bayita there is someone yagamba shoot. Nongamba you didn't hear about that person. But Si wakana kubanga is normal kubanga kubulira kubanga bo video bwali bungi era nakugamba ekirungi kaguni nkalina era njaka kuwe kyo mukiso mulungi wabuteekayo ne Bobby Wine ayogedde yeke nyina nagamba the DP Kira Road gubaita kuzara Robert yakola statement egamba shoot I want people to understand this the DP Kira Road yali akulembeddemo obulumbaganyi buno ye yagamba
shoot gubaita kuzara Robert anta enzo kugamba yaliya gamba shoot what it doesn't shoot, matter shoot tear gas it doesn't shoot matter your bullet shoot what it doesn't matter ekigambo che tuli mukola action ezo zilinanga bobwe na yazo ogera tujaziteka izo otomanyi nza sogera njwanja bambita Faruk Ali munamasaka abantu bambita amanya manji ogamba kaliwa ala maswale allahumma swalle nakakuongedde ko kubone ngeri joka kuba mune ngamba banna neguna wai gono jimanyi guna wache dibanga gono ne gono kale kakati ebintu bino byenjogera ebintu bino betuogera nze sagala kirungi biri mu public domain kiba kigenda kiwonana echi kyali mu munda sote bona basagala kusika biri mu public domain bichenna yogera ko producer jatu yamba kitere wa abantu bakirabe mwami jagula nyina damu nakugamba ncho wo kubiri yabadde OC operations oba OC station owa Kira Road. Kira Road ndoza yabadde dumide ekintu kino okusinga. Kubanga babadde mu Kira Town Council. Bamuyita Twesije Kaino Elias. Ono ye yakanze tiya gas kanisita. Era ono ye yasoso okujja ye mundu. Pisito. Olide. Kaliko ogamba kashuti. Ne bamugira mba mukubo mukona naje ne yetola naje tiya gas kanisa nagea najukuba ku motoka ya mwami Kyagulanyi mwami Kyagulanyi yabadde ono gubaita TSJ Kaino Elias OC Kira station tuli wamu kakati bano nga tubavuddeko waliwo omwami gwe bayita Shadrack ono ye yalabikiddwa omwami gwalabye kanyama yabadde yamba t-shirt ya black wamulabye yabadde ko glasses ku mutimbagano yakubyo no yakubyo wansinga yambadde bibombola ebya police omwami oyo amanyaga ina erinnya limu eryaso eyamuzudda ko mwita Shadrack omwami Shadrack oyo bayinambu bamusibako ko ne makomera yali mu line y'abasobi abantu abafananga abo kanadeuza na government bejjekozesa webale nnyo nga ngomubiri gwe sigwa abo police bano beba criminals bebajjayo abajja bakozesebwa era yali nnyo mu operation gye bayita wembule okay ero jukira ne basobi bali ebiseere ebyo kati babajjayo ba criminals ne babasiba olumuntu bajjade babakozesa nti bayinza okugamba tumukyusiza because kirizwa mateka police tutani sana neta chimujjako byazakola kubanga bibayo nga bi filed era emisanga jimwe ja musibyako bagamba ya raping omwana okitegedde so mwami kyagula njagambye bana Uganda bagezeko kunonya more information about this person kubanga erinya Sofer yafunidwa kuba mita Shadrack era yeyita pastor aina church gye bayite emanyangwa manyango bakisangibwawa emanyango wekiryawo era bakimanye nnyo comment section enzigule ndio abamusumba bajja muleta nga ali mu chacha awereza hii naye Yesu akwagala nnyo ebyafa bya government yonna abasumba nabyo bimanyi bulungi tebikyajjibwa kadith abasumba abasinga kuba obungi bakozesebwa ku mulembe guno ogwa mwami Kyagulanyi babuzebuze ensi n'okubuzaabuza generation zino eziriko jenzi kubanga generation yenu yesinze abavubuka okubeera mu chachi olw'ebizibu bye bayina obutaba na mirimo obutasoma obutaba na kyeddako obutaba na basajja abasajja obutaba na bakazi kitegedde okutuuka nga emyaka eddanga omuntu aweza emyaka abiri aba musajja mukulu kati oweza abiri nga olinga mwana oli ku university tolina kyosobola kwekolera oli mbakaddebo kitegeeza ebiruubirirwa owulira nti kitaawe yazimba ennyumba ku myaka abiri ng'oyingira nagwe tonnaba n'ogamba bannaaye gavumenti yena abavubuka abo abasinga baluuzize hope at the early age hope at the early age so ne balowooza nti hope basobola gijja mu machachi ate ne machachi gye baddukidde ne wabeerayo be tuyita bannaffe abafere abafere awulira akagamba abantu bagule setirayiti
Omuntu azze kusaba tayina mulimo. Tayina mulimo. Ato mugamba muweyo ne koyina kaweyo mukama ajja kublessinga. Tugule seti raiti. Tugule seti raiti bana. Ochitegedde. Government tayina seti raiti. Okay. Ne walabibwako omulala, waliwo omuntu kubadde ba complaininga Kenya of late mu safe houses. Ozijukira bulungi kwa document ne police ya fulumi yako. There is too much sodomization. Abaana baba kabasanya. Abasajja abavubuka na abakyala okabasanya mu safe houses. Ne police ya vaye ne wani kakechi wani kone UPDF ngabe wakana. Abagambe ensonga ezo. Tetuzi manyiko, na ye, wabaya na yujulizi ajatu vayo ujulizi. Aba victims, baba deba vayo. Juki na victim orusi, abasi bidwa na amaso. Taso wala kupini inga mtu hundi omeyevoni. So embereyo, bajo girako. So, kakati omami ono, yala bikidua kwa omugo bapini inga. Nti omugo baba deba singo kwenye gira mchiko luwachi no safe houses. Kubajita jisa. Yisa yalabikiddwa kale kifana nche bakitaddeyo mujja kiraba ku mitimbagano no kubadde bayina kimwe kitali so clear naye naye yalabikiddwa ku operation eno kyongera okulaga how dead dire njagala sankolinga akantu ako njagala tuka highlighting how dead dire this mission operation abantu abajiba demo n'ebigendererwa byabwe assembly yabadde yawakabi kabi kitegedde nga bwe tugamba the expendables expendables mubikolwa ebyeki ebyefujjo ebyennyo ebyobutemu ebitali bya buntu this was the squad yabadde lineup y'abantu ababadde bazokora ku operation ku bantu abali peaceful abagenzo okuselebrating irako munnabwe wa birthday no musime ebyo birungi byabatuusizzaako okubalaba nga bafuna obwenkanya abaze basibibwa n'abakyasibibwa so ekyokubiri mwami kya nga mazo kubuulira abantu bano mwami kyagula njagambi nti tebajja koma era tebagenda koma kulaba ng'eggwanga lifuna eddembe n'okulwanirira obwenkanya mu bannansi. N'agamba ekirala, abantu bano bagenda kuddamu okuwaaba emisango buto. Kubanga etteeka lya international law ligamba abantu bajja kuvunaanyizibwanga ku individual level. Kiti kye watugambako, tewekweka mu uniformu ya polisi oba magye okole ekikolobero. Webale nnyo. You will single-handedly be picked out. Nti ICC wekuyisaako ekiwandiiko. Togenda kwekweka mu institution. Okitegedde? Awo aba yakutumye yenna oba yawaddeko, abakuvuddemu. Kakati nga. Sanction wezikuyitako ne famire yo. Ngomanya kakuwereddemu gwe ng'omuntu. Kakati abali mu uniformu z'abakuumaddembe. They have to know. However much oyina command from your leader, otegede, ojja kuba single-handedly ovunaanyibwa ku kikolwa kyo ky'okoze. So these men and women in uniform balina okukimanya nti boolekedde olusozi saagala luyitagambalagadde lusozi kufa kuba wa tewali kuwona kubanga bw'oba charges ezikuvunaanibwako za kutta mada kitegeeza nawe emisango gy'ogenda okuwolekebwa gigenda kuba mibi nnyo so mu mbeera eno these people bajja kuba bavunaanibwa mu international criminal courts olw'ebikolwa bino bibazze batuusa ku bannansi so mwami Kyagulanyi agambye nti bagenda kwongerako files kwezo redde zibadde ne existence zibadde ziriyo bongereka abantu kinnoomu abazze balabikibwako nga batulugunya abantu n'okubajjako eddembe lyabwe nayogerako n'ekigambo ekirala nti mwami Museveni waliwo okugundi okwakasemba okubaayo okukuza abantu abasirikale walabyeko ndoza mwami Museveni yafulumiza ekiwandiiko bakya abasirikale nga 16 bwe batyo abakuziddwa mwami gwe bayita Franka Mwesigwa Franka Mwesigwa ono yalabirwako y'omu ku baatulugunya nnyo abantu mu 2021 omujjukira bulungi era mwami Museveni yadde awa ranks empya n'amusiima
namu ekifo namulinyisa eddaala n'omulaba ne bamuyita abayine. Ono abayine yakuba ashirafu. Ashirafu okyajjukira ashirafu mujjukira owe Masaka. Masaka. Era omwami ono yali nnyo kugundi yali etawaanya nnyo ekibiina kya Nuupu. Ne bamuwa obwa commission of police. Naye bamusiimye kakati kyongera okutegeeza nti abantu abazze batulugunya abantu abakola ebikolobero ku bannayuganda. I want to note this. Abakola ebikolobero ku bannayuganda mwami Museveni akomekkereza abasiimye nga bawadde positions ez'owaggulu. Twalabako n'ono omwami gwe basiimye yatta abantu e Kasese okwagala obamalawo. Omujjukira oyo bamuyita ani? Oba General Erweru. Erweru. Thank you. Erweru. So Bobi Wine alaga nti buli azaakola ekikolobero akuzibwa ekipikaba n'abapoliisi abato n'abokukolayo ekyobuzira oba ekitima basobole okuzibwa. Siriva ku kyaneeno kubanga buli bw'okola n'omuntu ebintu ng'abitegeera ku levo gy'obitegereramu ate mutambula bulungi. Kaakati ebyo byebyongera okupikaba n'abajuniors. Junior abeera awo nga private. Aliawo akoze emyaka nga mukaaga laba tewali kikyuka n'agamba wakisikolayo ekyobuzira. Wakisenyigira mu kikolwa kino ekitwala tisi obulamu bw'omuntu. Buli lwe bakuza oyo akikoze n'abaliyeeyo ga hey, you know my friend Gundi was promoted. But you know why? The best way of being in a good condition. You know why he was promoted? Yes. Do something that is is abnormal. Eh. Abeereeyo nga banyumya. You want to be promoted? Just do something magical. You think it's magical? My friend, if you think it's magical, you'll end up in International Community Court. So, you are going to be a new. Hey, Kakati. I'm going to be rewarded. Abatawa izo kubanga bacha gobera amateeka oba abalude munga bakugamba katukolera amateeka ngalabo olambwete buchu batu sebami ne balwala mu 7ism kati bo kebayina nabo ne bagamba na if so did it I can also did it. Okay. So that's where we are. Si kirungi kulwegwanga lino tulwanirira okufuna demokrasia n'okulabanga eddembe ly'obuntu ligobererwa era litekebwa mu nkola. Ama kyogereko poliisi oba abogezi b'ebitongole ebyo bikumaddembe. Wabaayo omuntu akoze ekikolwa ng'ekyo. Bavaayo ne bamwegaana ne bagamba avunaanibwe ng'omuntu. Naye ate topmost commander waakuza omuntu gwe golooza gw'ovunaana. Thank you. Then kiba kita efforts zonna to professionalize the security Zanero. Organs. It's not about even the security operatives. N'abantu b'olaba bazze bakola ebikolobero. Embozi wano. Oli abadde mubbi ku ngwe akubye abantu abasse ogenda okulaba munnaye bamuwadde emmotoka n'amaanyi ono awe mudde abantu okubamalawo bantu bavuddeyo beetumye zikomanda gundi nze nkulira gundi oli najja n'akunamira abantu nebakende bamuwara DC kitegede kakati ebintu by'ozoolaba ebitali bya bulijjo abantu okukola obulabe ku bannansi are the people that are being rewarded. Oli avumye presidential advisor oli akoze ati. So ebintu gwe byolabanga byandibadde si birungi mu society bwe bibeeranga biri rewarded because okuwa ekifo kitegeeza kulya era kyetuddayo wali ne tugamba nti eggwanga the moral part of this morally gye twali tuzimbirako eggwanga the moral character bannaffe bafuddeyo okulaba nga bagikola ki bagitematemawo eggwanga kubanga eggwanga kasaligwamu empisa Zanero kitegeeza eggwanga oba olisudde. Kino kyexplaininga lwaki mu nsi z'abannaffe bali abazungu oba ezikulaakulanye omuntu waafuuka omupoliisi kuba kujaganya mu famire yonna ekitiibwa era olaba nti pride gye bamuwa wano bwofuuka bagamba ha abadde alemeddwa nga talina waalaga era agenda awo kwegamba bano wano abantu olumu abajoyininga ekyo kino zino security gundi bodies omuntu amala olumusi kulemererwa n'agamba olemereddwa lwaki tojoyiningako poliisi osanga bona bawandiisa genda keeyo kyokka no tusanyuka nyo tugamba muna Uganda ayingidde amagye ga amerika kati marini tukola ne store omwana ono atawanyiza ku kyalo sewa omwana ono ayingira amagye oba poliisi ate ekifaananyi ekyo kyali kitandisa ovaawo
kati tuli ku back tracking ero jukira mu RDU je batu yingiza mu covid ya yingira ojukira abantu abayingira mu RDU nga bali babi nyo kubitundu abali ababi abali abatemu abali abachi era bayingira bati RDU emizeje abo ndigitandikirawo obubbi de bweyongera okutaba ntune kweyongera nebirala batu kana okubera nti president yabajjana ko na abazayo nga naye agamba kale wadde njagala abantu naye ate mwe mususe ku bubi so kakati awetuli ne bannaffe bano nti mwami Museveni doesn't care, he rewards those people basubira nti ate bakoze damage ku bannansi mu mawanga amalala abantu abafaananga abo bali badde bajjibwako amadaala ne baba even isolated wanzijukira waliwo ebiseera Kaihura we yajjangako abantu amadaala nga omupoliisi akoze ekintu obalidde enguzi najjaawo ngaakyali mupya. That one was too much in Katumba Wamala's reign. Katumba Wamala Katumba Wamala bwe yabeerera Katumba Wamala bwe yabeerera omuduumizi wa poliisi n'amagye tewali biseera poliisi bye yabeereramu nga yampisa Katumba Wamala. In fact, why are they not committing police in Gabon? Gaba wa yitaka. Gaba ne taka liwa naga. Mbana imuji wa numutekeo police. Bisera biya Katumba Wamala. Mbana ibaba de motoka. Waga mana yengeri jemo agara mama jemo gaga denyo. Nedda temuli na kugaga la nyo we. So katibi yako makubisera biya Katumba Wamala. Amajewe ne police. Bobi yako mokubanga biri kula inyemuna abantu. Kakati wanutuli muje bayita waluwe gundi ya abomination tatatu kai just isolated. I'm telling you Zanero wano tuli ku abomination oba time bomb mwami Kyagulanyi yayimba kubanga bwoba olabanga security operatives zituuse okutuusa omuntu ali ku highest level ku profile nga ya mwami Kyagulanyi tebatia na mukubatia gas kani soba sasa obachi kati gwataba what about the Zanero kubanga such a person bali bade ba protectinga kule vesingo kubeya amanyi kuchitegede kubanga siyo nemu tunulide ngabwe nagambye li is the hope of Uganda nzabalo woza kesubiri baweddemu ulide kufona milioni yesa tu plus za mulonda nze chemmanyi za kubanga nze chemmanyi yali ayina ndoza nokufuna obukulembeze siyo necho gira ulubaka kwatamu tegede kakati goboveri no gamba notandiko omuyisanga just omuntu wabulijjo si wabulijjo omuntu atulaba farukali ngatumazo tegereyo yonna kigendererwa kye kiri mu kuyisa mwami Kyagulanyi webati oli atulaba goyinza kukuba mutochi kigendererwa ki kubanga nze ndaba buli bakola webati mwami Kyagulanyi kimuzayo ku top ti umanje ogamba ntino blessing in this guys kangambe mwami Kyagulanyi waya foka kise kisala saidi ne saidi ekigambo kyo Luganda kyali badde nti statement walikobula ekintu okulumya gundi nonzi kango oyambye muyambe kakati statement yo jombuziza nti lwaki bannaffe batuka ku next extent ekisooka walo kye bayita fear bannaffe bafunye fear neba tuuka neri wasemba kubanga obo kyagulo batu kyagala mwami Kyagulanyi abakulembere gwanga lino bakimanyi nti namba azazina ezimukiririza munno kubanga bano bannaffe nga bwokiraba nsobola kuwa ke example mu gwanga lya America ofleti tuina akalu akali mu kubinda binda akamanyi akali wakati wa Donald Trump ne Harris Kamara omukyalo oyo wa Democratic Party oli wa Republic akalwaka aka Donald Trump kaya wangula America yagamba nti Russia yakenyigiramu ogezaako okukyusa endowooza za America n'ebyali birondeddwa yakozesa omutimbagano kakati saawa zino era kikyaliwo America egamba nti Donald Russia ekutte $10 million ezitadde mu ba bloggers social media influencers n'abalala okwongera okutambuza propaganda and blackmail nti baronda Democratic Party Harris Kamara bajja kuba
bagenda kudira nti abantu abava mu Ukraine bagenda kuyingira banji mu America batwale mirimo gya bannansi. Owulira n'ebintu ebirala ebifaanana bwe ne bagamba n'okugamba nti abantu abasinze okuzza obuzzi bw'emisango mu America ba Ukraine. Era America kye yakoze yakutte emikutu emigatta bantu egisinga okuba egyama gisuka mu 30 plus n'ebirala n'ebikwata ne TV gye bayita ya waliwo TV bagiyita waliwo TV ey'amaanyi awo bagira bagita RT TV. Abakozi ba nebaninga n'ebirala kakati bwebanga eggwanga erya America lisobola okuba ne influencer asobola okusasulira propaganda otegedde ku nsi gy'olowooza nti ekuze n'abantu balabuvu kati what about a country in the third world Uganda ng'abantu tebamanyi na kyakulya leero ne lunaddako. Ekyo kinyonnyola lwaki abamu baavuddeyo ne balaga nti mwami Kyagulanyi ali mu firimu documentary tulaba ku mikutu biki tulaba kipulasita tuba tuli awo nga tulaba buno bukomedia. Lwaki ontegeera mangu? Ontegeera mangu. Toyagala nkutegeera. Anti kyenkinsanyusa nenkugambe eno sirigivaako. Kakati buli bw'ojogera n'omuntu ng'ebintu abitegeera mangu kikuyamba okutambula. Kyongera okukulaga nti bannaffe abali mu buyinza they are ready to invest ssente zonna okulaba nga bakkakkanya amaanyi g'omuntu omu gwe basuubira nti bannansi bamukkiririzaamu. N'ebigendererwa byakkiririzaamu ne bafuna individuals abamu batandika okutambuza propaganda n'okusiga ekifaananyi eky'obwewussa ku bigendererwa ebyabali ababagulirira. Waliwo akantu akanyiiziza webale nnyo. Oh my God. Webale nnyo. Abavubuka abo balina intention ey'amaanyi era ndi hopeful nti basasulire okwongera okutanishinga erinnya la mwami Kyagulanyi struggle eno munnayuganda buli ali eyo n'oyo aba platform gye bakolera emirimu egyo kubanga tebabikola mu bisenge byabwe babikola ku stage ezirimu abantu. Owulira ssebo kikolwa kya kunafuya nnyo bakulembeze naddala mu stage omuntu gy'afunyeemu obulumi nga mwami Kyagulanyi gy'alimu n'oyagala omuzannyamu comedy ng'ogeegeenya ebintu by'okutyoboola nga state eyo ekyali so current omuntu undergoinga sokolbenekwekyo okuluma ng'omuntu akyali mu undergoinga recovery tannaba tunakutuuka mu recovery gundi tannaba nakutuuka mu recovery mudu akyanansinga biwundu ebikyali fresh kakati bagambire wali omulema tofunyizaawo ngalo gwe kyali kikulowoozesa nti ogenda kukola comedy skit era abantu bakube engalo nga munna akyali ku kitaala ate zanero no yali badde comedy skit at some point ngeri indirect otegede because abantu bawandika scripting omuntu osolo gambo baba dategeeza kino baba dategeeza kino na yes ekintu nga kiri direct otegede nga tekirimu nakweka kwonna ate sigwe gusoose zino skit z'abana bavubuka ababiri omwaya yayambala ebya yero eyefuula mwami Museveni n'oli eyefuula mwami Kyagulanyi otegedde ez'enkola eziri bogus abantu bagamba bakomediani batabu nkubuulira ebigambo bino ebyo ebikolwa ebiri bogus sivuma naye njagala kukinyonyola kubanga kya buswavu ebyo ebikolwa ebiri bogus ebyagala okukakkanya abakulembeze farokale ayogera ekigambo nkubuulira abamunyiivu nkubuulira si bwe kiri wama producer wano ku final channel nkumanyi ebigambo ebyo toyagala byongerera ddala nkyogedde nga sikirumamu ebikolwa ebiri bogasi bannaffe abo boolaba ababikozesa nga baagala okunafuya ensi n'okwagala okunafuya abantu nti abakulembeze baabwe kuba ekirega omukulembeze nti si wansa okitegedde who are you okutandika okubakya mimicking omukulembeze kweyo kaliba ng'ali mu kikolwa eky'obulumi ekyali badde kisobola n'okusaanyaawo ensi eno giteeka ku bunkenke abantu bonna abategevu bavuddeyo nebakiwandiikako otegedde nebaulaga nti yabadde nno nsobi yabadde ensobi bannaffe mwadde musobola okuteeka eggwanga lino mu ntata oba ku bunkenke oba mu kuyiwa omusaayi
and you stand up kugundi ku platform olina kuwa platform not and ku kola ebiga ebintu ebifu so ata abakubye mungalo tuvumirira ekintu ekyo nese kuvumirira yenna whoever is giving these guys platform okwe exercising enkole yeyo kunafuya abakulembeze tuchivumirira tuchivumirira bebe bigendero byamwe bya kuongera kunafuya camp eyabantu abagala change munonye other means of doing comedy because bantu banji bakola comedy olaba omuntu yavaye buvi kumacha oli mariachi na yingira ku busiramu yakola statement yemwe eri just sobola government yali Sheikh Muzata yali amusemo kakati bannaffe nga tukyalina bye tulwanirira kuleganga lino okuterera temuzanyirira zanyirira bintu byammwe bya kijega. It should stop. Ababa wa platform namwe mate musobola chikomya. Ugandans, they will come and show what they can do. Oli dazanero. Tebagambe nti oyingiridde ati. No. Gwova okukyogera wano. N'ogamba ewali omulema tokola ki? Tofunyizaawo ngalo. Tosobola kuddira mu mbeera gye tulimu ng'eyo zanero njagala kubuulira. Ati ayina engeri nyingi gyakolebwamu. Ne waluke bayita akagenderere. This is not the first time. Mwami Kyagulanyi ayina karakita nyingi ezize ezisesa. Abantu era bangi bazimukozeemu comedy. Era nga teri abavunaana. Nga teri abavunaana. I think the timing was wrong. Not even the timing. It is intended. The acts ezakoleddwa zaali badde intended. Okay. Otegede kukakanya mu kiseera nga waliwo ba propagandists abavumirira ekikolwa kino nti tekyabadde kituufu. Owulira? Nti kyakoleddwa nti sima baabadde bazanya firimu n'ebirala. Ono yennyini bano bannaffe era ne bavaayo ne bakola ekintu kye kimu. Nga kyakutyoboola. Ekyo tekijja kukola wano. Ate Edi Mutwe okudduka. Edi Mutwe yamwogeddeko naye. Yavuddeyo nandi nkubuulire. Edi Mutwe omu yabadde agamba nti omusajja yadduse era tebalabanga nsi Edi Mutwe. Era ne bamuteeka ku mutimbagano kubanga toli ku mutimbagano. Ne bateekako nti Edi Mutwe nsi. Nti enziruka gye yadduse teyenkana n'oli eyayita Bobby. Nsi. Mpaku nyondo. Edi Mutwe yabadde adduka. Naye Edi Mutwe yavuddeyo. Nga bamaze omukumunafuya kuba ebyo byonna byabadde mu kunafuya. Naavaayo nannyonnyola n'agamba yabadde alumba omupoliisi yabadde mu kisaka awo. Ng'amugamba lwaki otukuba. N'agamba teri yali adduse n'akomawo. Ye nga yasobodde okudduka n'akomawo senga yadduse yandibadde takomyewo. Tukimalirize tudde ku nsonga. Kakati omuntu yenna agezaako okunafuya Edi Mutwe mu maaso ga Mwami Kyagulanyi. Yennyini aba mulwadde wa bwongo. Aba yeetaaga okutwalibwako ne bagamba oba omutwe gubulamuko ku mazzi ne banaazaamu nga bola bagamba nti oba payipu ezibikidde mugiyisemuko ku mazzi ete. Oba mugiteekemu ka pressure. Siri mukambwe. Oyinza otya okugamba omuntu nti alinga payipu enzibikire. Anti ndi mukubuulira mazima. Oyogedde enzibikire ne ndowooza ku toyizi n'ez'amazzi ezibikidde. Siri mukuvuma. Ngezaako okugamba nti olumu abantu obwongo waffe olumu bubeera stuck. Ne tuba ndoza tebusha functioninga bulungi ku level entuufu gye bulina okufunctioninga. Wazoba Masaka. Ne tutandika okwogera ebintu ebitali mu nsa. Ne Masaka omuntu ayinza okunyumya emboozi nga bwakuvuma nga netowulira mu kigambo kya buwemu. Tugende mu maaso na Masaka. Edi Mutwe. Fa babaddewo. Way back from Firebase. Be bantu abatono nnyo abali royo. Abali royo eri Mwami Kyagulanyi. Edi Mutwe. Ayise mu testi zonna ezisobola okubanga omuntu amuwa trust kubanga bangi babaddewo awo ewa Mwami Kyagulanyi emwali baganda babe bakibaga kato n'abalala bangi betasobola kwogerako saawa ze betagaana kuwa kwogera amannya gaabwe okitegedde ng'abamu boogeza kati na birimi bangi. Kakati gwe baddira omuntu omu gwe tuyimiriddeko bino byogerwa abali olyomi abaagala okunafuya bannaffe abali close to Mwami Kyagulanyi bawulire nga banafuye
bagambe yi abantu nafe batandise tukubamu ebituli tulabika tetukola mirimu gyaffe eri omukulembeze batandika batyo nga banafuya abantu kati omuntu natuuka naye ne yekyawa natuuka n'okufuna ekirowoozo nti oba omukulembeze ono takyantrustinga omuntu omu asinza okuyita mu kikolwa kati Edmund we kyayitamu ndowooza ye Bobby Young Bobby Young oyo abantu naye bamukubyemu nnyo ebituli simanyi ali mukomera kati ali mukomera bambi kakati ebintu ebyo saagala nnyo biwa matu kubanga bikolebwa abantu abalowooza nti kuba mwami Kyagulanyi si yonna ekimanyi baagala kumuggyako nnyo abantu abamuli close buli bakuggyako abantu abasinga okutrustiga naabe weesiga kitegeeza bakunafuyiza kubanga kyakabaawo akireewa ali mu kkomera head of security ba Bobby Young bali mu kkomera ate kyoyogera kituufu kitegedde waawo wajjukira kana akawondo ke Masaka nga katandika okwekutulako katandika okwajuzinga Edmund we ng'omukuba executive baagundi nti ogenda osanga banobiyaniri Edmund we nobiyaniri bahayitawo aba Bobby Young nga bagezaako okulaga nti abantu abo tebasaanidde the untouchables naye mwami Kyagulanyi anti Bob untouchables naye mwami Kyagulanyi yabasembeza nga balinga nga abatasaanidde kubaawo so bw'okyogera nti bano kagenderere they just want to make them inferior okubafuula nti tebalina nnyo kyamaanyi kye bali and I'm telling you zanero kino mbyogera leero kubanga this is not what I normally present eno si enkola yange ya bulijjo such things that tujja be entertaining okitegedde as long as someone is doing his job or her job omuntu ng'akola omulimo gwe nga yeewaddeyo n'obwesimbu ndi very sure mwami Kyagulanyi atestinze abantu abamuli close kubanga oba onafuya Edmund we banobiyani liba Bobby Young gwe mutu omukulu gw'abafutu soja so we can Edmund we demoralize him mulage talina makulu kitegeeza oli futu soja ayambala ovula asembayo ate ye kati ye anafuna kyamaanyi kati eyenkola yaba bayita yankola yabaki bayoliomi omanya Masaka mwino lulimi lwa mmwe enkola bawumba tutu saga esini chiyamba chiyamba kyagala chikozesa na ye enkola yaba seddeksi zabaseddekezi abajudde yaba seddeksi abajudde ngefutu obuchayenge ne fubitizi owulira abawulira nti bana abalenzi oba bana abaami abeetolodde mwami Kyagulanyi bakimanyi they've done their best bakoze omulimo gwabwe ku level esinga okuba eyo waggulu kubakyogera they are not trained they are normal citizens like you abeeyiiya bobga like facing an elite force entendeke kakati ekyobutaba trained saagala nnyo kirowooza noŋŋamba trained nga onulaba nti abasirikale oba si bapoliisi bene ebyemmundu enjawulo eriwo ku bali nti bakwata emmundu naye njagala omuteeke man to man head mutu olabe kyogamba kisobobaamu enjawulo nyina ka Israel ke njagala okugembadde nsobola okunyumizaako naye kankaleke kayinza okuleetera head mutu obuzibu naye head mutu yayita ku musajja ng'olaba oti yayita ku musajja omusajja ndowooza yawuliranga gwe bakubye tani 1000 olw'ejjinja kakati ebintu bino njagala bannaffe abali mu nkola y'okukuuma obutebenkevu mu kibiina kya Nuupu bongere okwekkiririzaamu bamanye nti bino ebigambo by'abaseddeekeza abaagala obbanafuya bave ku mulamwa mwami Kyagulanyi amaanyi ge gasinga okuba nago g'abaana abo abamwetoolodde abatali ba politicians abaagala ebifo abatalina any interest mu positions ez'obukulembeze oba nti ndi wamu naawe ontegedde bulungi amaanyi ga mwami Kyagulanyi agasooka g'abaana abo abatalina interest mu bifo byonna byabukulembeze wabula nga baagala kubeera waali okumuwa obukuumi okumuwa okuwulira ng'ali comfortable waali kinyonyodde bulungi tujja kulaba nabyabufuzi bangi nga basemberedde mwami Kyagulanyi nenga balina interest ekigendererayo kufuna kifo ki era nga wamala okukifuna ayinza obutaddayo kusemberawo talina kyanoonya watubalabyeko naye awo omwana ono
atekawo mubiri gwenga futu soja tali ku musala ne bwafu ne kiwundu ajja kuddayo ye janja bepaka principal anagamba ye banaye alikundi aliruddawa kyamulaba ti alibwa ati yafunye ekizibu ndi mumutwalira milioni ya sente mu janja be. Those are the guys, those are women and men abambala uniform ezo zolaba ababa yimiride okuva press conference bwetandika paka bwegwa ababa yimiride ngalo event yonna uva bwetandika paka bwegola chi bwegwa ngabo walaba ewa kanso musisi ngabagenzo musima kubanga beba target abamu bwa target singa mwami chagulanyi nabo beba target namba emu beba target namba 2 kubanga ngabo walabe mwami chagulanyi chogede press conference na agamba abantu bonna nobogera kunze na ye baganda baffe batulugunyiziddwa mu abalabye ne mu video nga basambibwa o video nabukulaze bali nyibwa abamu bakyali ne ku police wali olukenge Sharif bakyali ku police tebanna bawadde na kuteebwa kitegedde kakati abaana obayita mu kunyigirizibwa okusoomoozebwa n'ebintu ebirala ebisinga okuba ebizibu so tumalirize ku nsonge guys tubassaamu ekitiibwa tubassaamu ekitiibwa ku mbeera yonna they are doing a great job kale ng'okutuse so China town here it comes China town sorry China town hey soko tubulire kakati njagala kusembya ayo mwami Kyagulanyi agambye mu mbeera yonna very soon pategena kuddamu okukola emirimu gyayo okuddamu okutalaga eggwanga countrywide tours n'okuddamu okukola emirimu gyayo nga pate okwetoolola eggwanga so soon kigenda kuba kitegeezebwa bannansi kale China town eno eyogeza abantu ebinene n'ebitono etadde abantu ab'enjawulo mu bwama oba mu bukuukuulu okuli abasuubuzi okuli bannabyabufuzi okuli ne bakonsyuma kasitoma esebo China town yenu oyinza gikubamu otya tochi kigendererwa ki ekyaleeta China town esebo weba bizinesi yajja kukola loosi oba kuba okusinziira ku price ze boogera n'embeera gy'opaleetingamu eringa egambye mbu yo yajja kukola loosi waliwo abasuubuzi abadde batubba mu overpricing oba bali mu tax holiday oba kye kigenda maaso ku China town kakati zanero ebigambo ebimu betujja okwogera bijja kunyiiza abantu abamu naye nga ffe ku mazima wetulifiira wetuliwangulira kwetulifiira kubanga amazima olumu gatta naye tujja gabeerako bwe tuba tuliwangula bekuba kufa tulifiirako abasuubuzi abo njagala kusooka boogerako nga sinagera ku China town ebbanga lyonna tuzze tubagamba things are not going on well nti ebintu ebitambula bulungi mu ggwanga lino era nga bo besulye gwa naggamba emabega ozobiraba abamu nga baliamu ne bannaabwe enkwe basalawo bakole ekintu ekimu nti leero tugenda kwekalakaasa abamu ne bayita bannaabwe ne bayita eri ne bagenda basinkana mu M7 n'aba ministers ab'ebyobusuubuzi era okwekalakwasa okwo ne bajja ne bakulema ne bagamba ffe twagala kukola temututeeka mu politics abamu n'obawulira nga bagamba ffe tuli okke bannabyabufuzi temuteeka mu ntalo zammwe za byabufuzi for this side we are doing good ne tubagamba naye bye mukola byonna nga bidetaminingibwa na byabufuzi omulundi ogwasembayo basinkana mwami M7 era ekyakomekkereza mwami M7 n'ababuzaabuza n'abagamba agenda mu basinkana biki paka leero bakyamunoonya bamutaddeko n'enkesi bakubisiza n'ebipande byakatolo bwama kalabikako tebamulaba batimba ebipande mutala ku mutala bamunoonya entebe tebamanyiiyo bennakase ate abakkiriza wadde okusala waliko gundi kakati mwami M7 ye bwe yabawa piriyodi gye yabawa ey'okuddamu musinkanirako ye yali amaze okubala ng'enkola ye ya bulijjo obaazi
mubazi yamanya bajja kumusumbuwa naye azaba tegeere engeri gye bakolamu ebintu ekisooka njagala kutegeeza mbadde nkugamba nti mu mbeera yonna era nkugamba waite basobola kusalawo naye bwe twali tubagamba ebintu bino balowooza bya kusaagasaagamu naye mwami Museveni ye kyakola afuba okulaba nti abantu abateekamu ababega mu bizinensi zonna oba oyagala oba tokola ki toyagala naye mbadde njagala kutegeeza nti ebintu ebifaanana nga bino kye mbadde ngamba ekisooka supermarket zizze zibaawo wano mu ggwanga era eno China Town si yeesoose ffe nakugambako ffe ekyomukisa omulungi tubaddewo baganda baffe abato ku ffe abamu ebintu emu tebabirabye oba bayinza okuba baaliwo naye tebaafuna mukisa gubimanya njagala kumenyera supermarket ezibaddewo wano ez'amaanyi twalina taskis yalina kala eya green ne kayera akali faded twalina uchumi uchumi naye yali waawo ne tulina nenaku mati otegedde ne tulina no Shoprite Shoprite kakati tulina gye bayita China Town kakati zino supermarket zonna bwe zajja buli eyajja yajjanga ne prices eziri revised oba enjawuloko ku zibaddewo mukatale emu ku yasinga okuba ne prices owansi bagiyitanga uchumi era uchumi ne bagiteekako emisolo mingi ne bagiwa ne period yengere ne bagamba you have to leave this country kubanga yali esizza balala abali mu business yali overtaking nze nakumat njagala jikujukizaako yali mu center ku Jinja Road fe by then twali mu Kampala omu ebiseera bya Centenary Park ogimanyi Centenary Park ngekyali y'amaanyi Centenary Park edda waabeerangayo obubaalabaala obw'amaanyi simanya buyifendiizi simabiki eyo mu Centenary Park naye kye baakolanga olw'okuba nti bo bwali by then bwali anda mwami Nyakana bali bannanyini kifo ekyo Nyakana ono yali mmeya w'e Kampala kakati ng'ekifo ekyo kya bbeeyi abaali bakipangisa ng'omwenge baguseera n'ebyokulya kakati nakumati yali bweti ng'osala busazi bwoti n'ogenda ku nakumati ya cross kakati nakumati bia mutunanga 10 ezi ng'era abaana kye bakola buno bu trot park n'ebirala bagenda ne batamiira ku nakumati ne balyoka bayingira ebbaala Centenary Park mbubaala ng'asooka neyejjuza yenda najjula n'atamiira n'agenda n'agulayo katooti bwe kati n'akombererako naye nga yaweddeyo dda ebyokulya byabeerangamu n'ebirala kakati kyongera okukulaga how things we byali nga tebiri expensive ne taskis eyo yalina section ya restaurant ogyogawo oyingiramu emmere balina nga gye bagipimamu mu ekyasuula taskis bannaffe bagitega enkoko negundi zino baziyita batya zino sosage ez'enfu abantu ne bagikyaa ne bagikuba amawulire amafu nga bw'olaba kye baali baagala okukola cafe javas ekyemmese mumiriki sheeki otegedde amanzi jukira cafe javas nga bw'olaba kye baali baagala okukola cafe javas lwakuba cafe javas yalina amaanyi mangi n'ekirwanyisa omuntu ng'abuuza miriki sheeke gw'osobola okuteekamu egundi emmese imagini kuba mashini ekuba n'olembeka okugyako ng'emmese ebadde mist meat ne straws ezinywesebwa mu miriki sheeke size zine eza bulijjo biba bino ebinene obimanyi kati ne cafe javas kye baali baagala ojjukola kye baakola taskis amataskis we baaleetanga ena sosegi zaali z'amaanyi erina gundi bweziti taskis oba yali y'abayindi oba something like that bayindi ba China oba na Kenya kakati naye ne bagisuula bagitega sosegi n'enkoko ebivundu era client yajja n'abuzaabuzaawo banne batuguzza ebintu ebivundu bikina bambi ne bagisuula kakati ne cafe javas yabalemerera bulemerezi ng'amaanyi erina mangi era baali bagimaze naye gwe buli w'olaba kuba bizinensi waliwo abenefiti nga sayidi endala
Kakati netusigaza nakumati nayo na 10 baziteke misoro mingi kuba zali za Kenya ndoza if I'm not mistaken. Nezigenda. Kakati yaddawo yali esigaddewo yali ShopRite. By the way nga sina yogera ku ShopRite. Wenyini ye wali kasoka njogera kali ku ShopRite. ShopRite yali esigaddewo nayo. Na iyi agenda okulaba clients bakendede ne ShopRite ba clients bayo bakendera batya. Nga baguddewo Mega Standard Supermarket. Mega eneri wano kwa aponye. Exactly. Mega ngeri wanene. Ba nanyini bayo beba muku bayine guhanga lino. Bantu ba famire. Nebidala. Kakati nga boba geragera nya prices nebidala. Emisoro nebidala. Nga ShopRite asobola competing bulungi. Ngerane ba clients. Olokuba nti oli yali atune direct mu taxi park. Kati atengo ono ali wano masanganzira ga gundi gebitala. Kyezukira ku mega nga ati nabantu bagamba ku mega oli awo ali wenkoke nene. Thank you. Thank you. Kakati mega ali ina variety. Ya ina mungo olu taskizi era mu engeri ya restaurant. Aha. Era ne colors zayo zizali za taskizi. Mega za yetse green nebidala. Oh amma nkulaba. Chikudirayo wali ezimu lwaki business ezimu zikola ki? Zigwa. So ShopRite olokuba yali wano wakati nga abantu bayimirirawo. Jamuwantebero odyao. Kakati mega yafuna target ya old tax park. Nga abantu oluvamba yingira buyingizi mega abaveriyo na old ate kati yefana no kuba new. Abantu bonna abaveri waguru ku mapera kampa wali mu Kampa Road wonna Jinja Road bonna. Nakasero waguru bonna bagwera wachi. Kati mega yafuna strategically located position ya business. Abantu bonna ne bakumata. Abantu bonna ne bakunganya. Abapo mu kibuga abafunyewo sente bonna basoka gula muki mu mega ne bagende waka. Kati nga naku ShopRite cha abafuna. ShopRite ba customer ne bajigwako ne kola chi yali ino kugalawo sales nga tazija balancing ate misoro nga mingi. Kakati ewali Chinatown na waliwo ShopRite. Waliwo ne gundi nali jibaitanga game. Ngamane game. Game ya leti tunda electronics. Ngera abantu bonna abanoonya electronics ezili ennungi atenga za sente ntono tono. Baddukiranga ku game. Game ne ShopRite sibye bimu. Aha. Byali bya bibiri byanjawo na ezali gundi biri zanjawulo. Era game ya soka ShopRite okugalawo. Nayonge ebintu bichakola ki? Tebikyatambula. Eno aba electronics mu kibuga basusse obungi. Waliwo abatandise okuleeta abayindi ku layisi, amafriji, ebiki. Kati ngeri abantu mutakyagenda lugogo kugula biki bintu. Nabo ne baggalawo. Kakati Chinatown. Tesose mu Uganda wokka. Eri mu nsi nyingi. Eri mu Bawarabu Dubai. Mu Bungereza gyeri. Walala. Era zimu baziyita China Town Mall. Baziyita malls. Wabaye ebintu byonna omuntu by'ayagala, electronics, ngoye, biki byonna. Olw'okuba nti abantu bayingirayo mu bungi, kiri nga bw'ogamba Zanero, leka nkuwa ekizampo. Omuntu atunda akamu, n'atunda mu wholesale. Tebetunda bei yemu kubanga oli ayina abantu abayingira abangi agamba nja kufuna ko katonne kantu ndebigwewo nja kuleta ebirala. Ona afuna omuntu omu omu agamba ebintu birwawo kugwawo ne stoko mutono era marendo gamba nti omuntu abera assured nti wengenda ku Chinatown buli kyendalowooza ku mutwe pozi sente nga zimbuze kijja kubawo kuba ate tugenda maduka agamu n'obuuza ekintu bagamba ekyo sikirina. Kati Chinatown si eyo kalona amakampuni waliwo gye bayita Shane. Shane naye gye eriyo jajikebiraka eringa Chinatown. Era abali mu nsi ezo Dubai, UK babiraba. Zanero ebigambo bino njagala bikubuulira. Ekyo ekikolwa kye baalaze ne bagamba Chinatown ezze nkiwagira 100%. Okiwagira? Njagala ompulirize. Sijja kufaana na bantu balala boogera. Nze nkola research owange. With the facts, kiri waddembe gwe gy'olyo kikkiriza oba okiwakanya. Era kye kinfuula Faruku Ali. Mu nsi yonna, ebintu ebisinga okuba ebyalayisi baziyita ngoye n'ebintu eby'electronics ebyo.
kubanga buli almost every day ba manufacturing ebipya njagala wetolole amawanga Uganda zezimu ku nsezi singo kusera ebintu njagala okola research abantu bave Bungereza eyo ne mu America nawa ne bajja wa ne batugamba na iwana ebintu nga mbiseera nnyo ebintu nga babiseera nnyo ne waluwe nsonga factors wache ebintu babiseera ngomanyi lwacho yino olaba abantu bangi mu kibuga nayina wakaduuka katono bwe kati agamba agende China nasubula njagala ogende mu kibuga nayira akastoko bwe kati agamba yagenze China nasubula kitegeeza products za rahisi nnyo yeziri banaffe batuseera nnyo wano abasubuzi batuseera abasubuzi batuseera nnyo ekisusse zanero njagala kukakasa abasubuzi batuseera nnyo ekisusse tukiriza nti emisolo kwejiri naye n'emisolo olumu bajja ekizajuletinga price neziba so high owulira ebigambo byange naddala waliwo ebintu bannaffe batuseere nnyo ng'engoye electronics bitivitiv ebyo ebyo byalayisi nnyo bannaffe babisuula na kasasiro owulira kakati n'emyaka ffe gye baleeta baleeta myaka mikadde nnyo owulira olina agenda n'agula ebintu bya myaka etaano egiyise njagala gwokeranye kati emmotoka ozimanyi emmotoka ezijja wano emyaka gye batuguza mikadde nnyo era ogenda oginoonya egyo emyaka emikadde eri mu Japan n'ewalala ng'emmotoka ezo baazijjako zirina eri ebbali tebakyazitunda ku leve eno myaka mikadde nnyo ky'ova olaba ensi ezisinga zigamba electronics emmotoka tebakkiriza myaka mikadde egyo nga bagisazeeko baagigoba kisoboka okitegedde okujjako Uganda yensi eyeewuunyisa emmotoka ate ey'omwaka omukadde ate ew'omusolo mutono kumpya kati n'ogamba gavumenti kigendererwa kiki erina eyagala abantu bavuge motoka awo oba bavuge enkadde kutukuumira awo wandirowoozeza nti emmotoka eya 2024 oba 2023 yandibadde ya musolo mutono nnyo kuba ekyali environment friendly kyokka ate emmotoka y'omwaka omukadde yetalinaako musolo mungi kakati zanero with the facts mu nsi ezikuze ate ffe olumu ne products ezituleetebwa wano ziba products eza grade ewansi n'osanga ate nga bazitusedde nnyo okitegedde oba kyenkugamba kuba singa ogamba products ezijja wano zaali badde eza europe n'ewalala naye osanga product nga ya wansi naye ngaera bagiseera so mpagira free economy market economy whereby zanero njagala nawe ku makya ensi bw'eba ekula waliwo ebintu buli munnansi by'alina okuba kona access njagala buli muntu ng'alina access ku tv kubanga twagala ku spreading information buli muntu ng'alina access ku simu smartphones buli muntu ng'alina access ku kamera ng'eyo owulira buli muntu ng'alina access ku ngatta ennungi ky'ova olaba amawanga gali ge twogerako omuntu engatta ajambulemu ennaku bbiri n'agiteekaawo ne babikuŋŋaanyawo ne babizzaayo otegedde luli baabirondanga ku switi ne babireeta wa ne babituguza ate nga batuguza ssente nnyingi nti original gyewagendanga mu owino oli n'agamba nze enfiira ku original naye nga gy'oyambalamu oli yajambala dda oba ontegedde kakati abasuubuzi njagala ku kidda mu zanero the reason why baali tebatufaako kiri kye nkugambye kye twali tugamba nti bannaffe tufa sekitaadi zendala zifa ziggwaawo abasuubuzi baali bakyalimu profits nga bali ku mudido ky'ovaola ne bagamba nti ebintu bigizepo basigala bagamba akatugulewo tukyafuna kitegeeza abasuubuzi baffe baadde bafuna abunomo profits njagala gwogenda olaba abasuubuzi oli atandika n'akolawo ebbanga tono ogenda okulaba ng'asitudde ziikalina byenkugamba nti bajja kwagala biwulira era abasuubuzi bajja kwogera ebigambo ebikankanaawo ne bino byenkugamba amazima omuntu omulabe atajja kugamba kubanga baagala kusiiga kazigo bagundi zanero gw'osobola okubanga ekintu okisplainingamu millions of money nga tosobola kirwanirira ng'olaba ofiirwa buli lunaku abasuubuzi baadde bafuna ssente era no ky'ova olaba nakati bali mu kugamba China Town
tetuina nya buzibula ayo neba giremu ko products babere ku zaffe prices price hulira na ye kankubulire ke kirala eno Uganda lokuba free market economy buli muntu atunda ekintu ku price ye yokusinzira bwawulira bwafunira tochimanyi ogena mu downtown nogule mpale ya mitwale ebiri nogena Kampala road the same mpale ulina juguze mitwale 12 tochimanyi tochimanyi sati oli aje sati mu wino najigolola bulungi najoza najigolola najiteeka mu kavera naji packaging abulungi natwala Kampala road naji tule mitwale 8 nga mu downtown ya gumu kitundu bajiwanise bwanisi kuji kuhanga kakati olita tubuza abuza simaba ekalakasa simaba ekalakasa ate abali nendo ozanti China town ye bajirese okukakanya akazito ke babade batadde abasubuzi ke babade batadde ku president Museveni okubajja ko musolo ne ifulis ndi ayinzo okuba yagambye mu ojugira yagamba sagara kuntu isatisa nga yabalaze lwaki tayagala kumuti isatisa kakati ebyo nabibozi bozi China town tesobola ku accommodating abanna Uganda bonna ne baba Kampala bokka bokka okitegedde bibichi bibozi kubanga si yesosewo nkuwadde gundi ezibaddewo zino zonna ze nkubulire zaaliwo mulundi gumu uchumi yaliwo taskizinga weri nga tulina nnaku mati tulina game tulina shop right abantu bazigulanga ko zonna Nowe Masaka kyogamba ajja kujja mu gundi. Yitwa abalabye abe Masaka mwajjudde mu kibuga muno mwe nabagamba olu waliwo yatadde ku mutimbagano nti olu bageyinazi. Ate wuliriza n'ekirala. Ulisalirako yasubidde ku China Town. Ne kano njagala kagamba. Ekyakolebwa China Town yasoose n'ekola kye bayita marketing. Bwabadde bulango obutambula. It was a strategy of advertising their business. Era ky'ovola bwalabye ng'abamu ku ba socialites b'omanyi. They are talking about the same business. Yaba the strategy ya bulango. Ero jagenda okulaba nga bei kuba ndi very sure nakugambye ko wano. Ngabo ogenda mu duuka. Zanero nga olwe simu ya 2 waliwo ne ya milioni 5. Kitegede. So buli muntu asobola okugula product. Tojja gamba nti ngabo olaba nti buli product jona asanga ejja kuba ya rahisi. China town. Ng'ebitundu ebirala ngaze nkugambye sheini eziri mawanga amala ngazi H&M n'emdala ojja zisanga zina prices okusinziira ku kiki ogula nga bw'oyingira mu duuka ne bagamba olugai lwa 12 n'olw'ebiri n'olwa 7 so nze sikirina mbuzibu bwabanga omuntu waliwo access okufuna prices entono zanalo nga bwentuli okugamba buli muntu ajja kugula kyasobola Chogamba iPhone 15 Max 15 Plus ya sange ereri mu sente ntono nyo. Echa mu China Town tujijayo no. Kwa asa. Asatu tuba tugenda kujijayo. Olita kulimba kati waliwo ebitambula ku mitimbaga ne byekijega. Zanero ndi fridge ya mitwalo monana dawodo. Ebyo byakijega. Eyo part of what? Advertising. Advertising. Nze njagala kubuli omayiru wa kitu ayambi wano tukenderezebwa ku gundi ku bino ebintu bye tulimu ebya data. Ebya data ne talk time yali warid MTN yatuba poze MTN yainanga ogula airtime ayena ogula ne service fee nebi byaluwo out of ignorance nga abantu banabere exposed kuba service nina okuba nayo oba oyagala oba toyagala otegede kakati ewantu nga tewali competition ng'omuntu akatala akalimu yekka abantu bannansi babonaabona Uganda tanatuuka kugula eggwanga eri mu third world prices zetugulamu ebintu zanero tetunatuuka zibigula kubanga ikonomi yaffe ekyali ki ya wansi njagala onzikiriza bino ebintu mbimaleyo maliriza ikonomi yaffe ya wansi nnyo kubanga eggwanga abantu ebintu prices zebabigula gye babigula leero Chifu, fe twakerako ku machanga bwe nkugamba ng'omuntu asobola kuba na siringi 10 n'akubira omuntu we esimu. Waridi n'esoka yasoka okujja n'etugamba nti omuntu ogula airtime wa siringi 10 noteke dakiika za 2 n'oyogera ne maama w'omukyalo. Era abayaaye
sagala baita bayaye abala banga Warid business ejikakanya ne bagula company ya Warid ne bajimajinga ne Airtel ne bagamba bakoze marriage era bonna ba subscribers ba Warid ne bayingira abe ino olunkulu yali egenze tutawanya che yakola nayo netandiko kuletawo obuntu ntu obukola ki obu benefits eri abantu obwa weekend simanya bichi ne batandiko tutirawo simanya ono data wa Friday bichi siba bichi kati ebyo byonna tebyaliwo omuntu bali bamukamula paka kuleve sembayo amawanga agakyakula nga Uganda getaaga ebintu ebiri ku leve eyowansi waliwo ssente betwin nozi spendingiramu okusinga nga medication n'ebirala n'ebino simanya nguze engatto simanya nguze lugoye ebyo bintu birina kubanga bya layisi nnyo atambulako nagula engatto ng'eryo zibala za mitwalo abiri kwameka weziti engatteemu enda jano nentambula ningendako mu Adidas ndabe ngengate eri miliyoni emu emitwalo abiri kyobolaba omugagga wanakugamba nagenze Dubai okola shopping nagula eyo ekintu nga wakyambala nebagamba ggwe okimanyi kati negatemu ya miliyoni emu emitwalo abiri Adidas kyekirinagigula kwaga kyekiri kyenkugambye kwabiri kyovaolaba abasuubuzi baffe abasinga bonna nayina stock entonotono agende China Hong Kong Malaysia wa asobole okusuubula ebintu ajje wano atukuba akabeeyi oli mutuufu kitegedde nayina kasitooka katono agenda ebweru kubanga singa bibadde luli njawola kuwa ekizampuli kye baakolanga ebintu baabiigulanga ku borders bayingizanga wano nga biva TZ nga biyingira wano abantu ne bagula wano naye akatale ke China kasitakaata kubanga ebintu amazima Japan China ebintu bya layisi nnyo era ky'ovola abantu abasooka mu Japan emabege wasooka baakuŋŋaanyanga ebintu ku street nga byabwerere obugaali biki obupikipiki ne bajja wano ne batunda abasooka bagaggawala nnyo mukatwe naye nga bagaggawalidde ku ki ku kasasiro gwe balonda zi computer nawulira byonna ebyo zimonitor oli agenda nazireeta balina bye bagyoza mbimanyi owe engeri gye tubyozaamu mwayozanga ebintu kakati kyekiriwo mu ggwanga abantu boogera mazima okanya kulaba omuntu akedde mu bizinensi aliwo yakajabu mwaka gumu azimbye ekizimbe kikoma eri nogamba bano sente bazibba bubbi so abasuubuzi batuseera okutufiirako mpagira n'amaduuka nga gasheeni n'amalala getwagatula mu nsi yonna gonna gajje mu Uganda tugule ebintu ku layisi kubanga Uganda tenatuuka ku levo bantu beje tugulirako bintu Focus 360 obadde olunaku olwaleero ndowooza nati nerabidde twerabidde omuddusi Beatrice Chiputegei kye tusobola omwogerako ekisooka kitalo nnyo kitalo ddala eggwanga nga Uganda okufiirwa omuntu alina ekyamaanyi kyagasse ku ggwanga Uganda 2022 yawangula omudaali nemu Olympics nezakagwa ya representing ya representing naye teyakola nnyo bulungi yali mufundo zanga kyana monana naye yamalako buli muntu amaze no, omuntu kasita ayambala fulaga yensi na representing aba akoze era kubano qualifying okudduka mu bokozi okukikiride gwanga the medal is a plus biri abiri mu ebiri yawangula omudaali gwa gold mu kudduka ensozi era omudaali ogwo naguleta ekyo kakyali kimala ekyo kubiri nawuliddeko abamuwaako abamuwaako okusiimibwa abaana abali abaddusi nti abadde abayambyeko nnyo mu kuba facilitatinga financially n'ebirala era ng'agezaako okuzimba emigi gy'emito ensonga yabadde mu Kenya gye yagula n'azimba ennyumba asobole okubeera kumpi ne bannakenya abalala abaddukira eyo kubanga sayidi eyo bannakenya ne bakiputegeeyi bano boolaba baki Joshua ani bayanguirwa nnyo kyovaolaba baddukira nnyo mu Kenya olwa high altitude ezo okusobola okukuuma pesi ne gundi ne gas so gy'abadde awangaalira ex boyfriend we gye yamuyiriddeko amafuta n'ayokya munnabyamizannyo oyo so kikolwa kya nnaku Uganda twafiiriddwa n'ensi okutwalizaamu kuba amawulire ga crossings all over ne tugala mu nsi yonna
naye bikolo bya violence ebifaananga ebyo tubivumirira. Omuwala oyo alesa abaana babiri be nawulidde era taata we yabadde agamba abadde breadwinner mu family. So tulowooza nti embeera eyo zanero yennyamiza. Kitegedde? Bugagga we namaanyi ge. Champion. Gegamusiza. A world star. Omuntu ow'amaanyi watu n'afa mu mbeere y'ekijega bwetyo. Nze njiyita ya kijega. Nsuubira kikolwa kibi naye ndowooza bannaffe abakulembera eggwanga lino. Balibadde bongera okuteekawo conducive environment eri abantu abasukkulumyemu ng'abo kubanga singa wabaddewo enkola ey'enjawulo kubanga mambuka g'eggwanga singa baddewo training grounds ezaddala nga zaateekebwayo omukyalo oyo singa teyalibadde Kenya nga gy'anoonya okutendekebwa kiproti ekyo oba yaliani yali azimba guudi yeeyo se ate ne bamusuubiza ogizimba paka kati sinzi gavumenti yo kyekola omuntu waatuukira okgenda agendeko ku mulirwano gy'abaasaka training kibanga bw'obeere waka ne mukyalawo ng'alaba bona obuzanyi bwabakyalo mu mulirwano kati eyo omwami waayo bw'amukozesa neiba bw'amukozesa ng'otandika okulaajana kati bwe kifaanana so bannaffe gavumenti muleme kuvaayo ng'abaana bano balina bye bawawangudde kubanga bawanika ekifaananyi ky'eggwanga ne bakituuna ensi yonna gavumenti ebalinda ku be bawangudde kubaggyako musolo nakwekubisa bifaananyi nabo nakubatwala mu state house simanya gavumenti ebasiima naye ne bibasiima tebiraba kibyanga zanera omuntu bw'agamba nti akuwadde ekyennyanja naye nga takuwadde eki dobo takuwadde eddobo wekiri gwawo olina okulinda ate era oliddamu okukyalako ewewe waliddamu nakuwa ekyennyanja okiryeko so ndowooza bannaffe ebintu babifuddeeko y'emizannyo singa abavubuka tebakyaka abanyo na mirimu singa batondawo enkola eyokwongera okukulaakulanya ebitone kati omukyala wuuyo abadde alina abalala bangi bakwatako avudde mu bulamu bw'ensi eno ate mu mbeera ey'obuswavu biwedde so kyannaku era tuvumirira n'abakulembeze bonna abo baalaba sima bamuyitaani ono omwami wali mu minisitule oyo Anderson Obua ano waliwo ono omwami omulala ali awo so kyannaku naye tusuusa okusaasira kwaffe eri famire n'abooluganda n'eggwanga lirina okutwaliza wamu nti twafiiriddwako munnakitone omwoyo gw'omukama aguwummuza emirembe n'ekintu ekyokutwala obulamu bwa munno omuntu gwe mweyagaddeko naye wabeerawo ensonga lwaki mulemereddwa I think kyavudde mu nsaalwa like ex boyfriend naye gundi polisi yabadde ekola yabadde ewa information naye gamba abasajja eyo mu Kenya olumu 30% waliwo of late wabaddewo violation of domestic violence naddala kuba kakyala so kiri too much that side so kyannaku nnyo bambi kale omula mirembe webali ku representing aggwanga bulungi you served your nation with pride it is a shame nti ofiride mu nsi engwira because of our inability to develop sports true singa abadde ogundi kuba bakugamba nti yafiride nga gyakolera training nsonga lwaki wano teriiwo so we are partly to blame ng'eggwanga tujja gamba love eri naye we are also partly to blame kubanga omukyalo oyo kyamutwala eri is training bakugamba oli abadde ex boyfriend so ono yakozesa omukisa gw'okuba nti ono yazza okutrainingira eyi namubaza n'amumiza omusu kale focus 360 tubadde olunaku olwaleero siwulira bulungi naye kasiteera tuweereze eggwanga we out.